Olunaku lw'eggulo, musajja mukulu w'emyaka 87 Dirisa Mukasa yakubiddwa akakumbi ku mutwe mu maka ge agasangibwa e Kikungwe mu ggombolola y'e Kimaanya-Kabonera mu disitulikiti y'e Masaka, era omulambo gwe ne baguwalula ne baguteeka amabbali w'ennyumba. Okusinziira ku batuuze, omugenzi tabadde na buzibu bwonna ku kyalo. Tuli mu kikanga bwakyamaanyi nga n'omukazi we twasanga bamwoteza asibi. Kakati tetutegeera kigenda mu maaso. Omwate kakati kino omusajja tayonga awanga nkumbi z'abantu mu kyalo, ne bamuwa eddiri ne bamuwa olukumi ebitaano n'awanga enkumbi. Amyuka ssentebe w'ekyalo Kikungwe, Abudulubega, ng'omugenzi abadde Sezaala, agamba nti emabegako batta mukyala w'omugenzi saako omwana waabwe bwe babayiira asidi. Kati atya ti mukyala we osanga yaddako. Nazaala wange baamutta ne muzukulu we mwana wange nakubadde yali wa mulamu wange kanisezaala bamuzeomulindangeera mbeera kuba kati yali kukyalo bannaabala bali walakamba naye aliwo. Saala Namukasa nga muwala w'omugenzi omukulu agambye nti yayogedde ne kitaawe ne baawukana bulungi wabula okuddamu okuwulira nti attiddwa. Muleetedde ekyeggulo namperekerako ne musiibula anansiibula ata wange we nakomye okumulabako. Poliisi okuva e Masaka yaleese embwa ekonga olusu era yagukidde ku nju ya muganda w'omugenzi amanyiddwako erya Abuddu. N'ekoma awo, era n'abatuuze bagamba nti ayinza okuba ng'aliko ky'amanyi ku nfa ya muganda we. Kyokka abadde atuuse emyaka gye egy'obukadde bandimulese ne yeefiira, bw'ayitamwagala n'amuwona. Omulyamuzeeyi ono simanyi kiki namwe bayina engeri gye bakubaga ne muganda waawo kati kizibu Katonda yasinga okumanya. Mu ngeri y'emu, abantu abatannategeerekeka baliko omusomesa w'eddiini gwe basse. Enjigo eno ebaddewo mu kiro ekikeesezza leero ku kyalo Kyabbogo mu muluka gw'Enkoni, Ggombolola y'e Kkingo mu disitulikiti y'e Lwengo. Omugenzi ategeerekese nga Richard Mbaziira nga wa myaka 61 ng'abadde musomesa wa ddiini mu kisomesa ky'e Kkingo. Ssentebe w'eggombolola y'e Kkingo Rosias Kibira agamba nti obulumbaganyi obukoleddwa ku bantu baabwe bwennyamiza era ayagala poliisi ebeeko kyekolawo. Tabadde na buzibu, abadde era musajja munnaddiini nnyo ng'omusomesa talina mukyala era tabaagala wadde omwana. Ebakwate bavunaanibwe, ekyo nakyo kiveewo. Ate n'okutungira ku bukuumi kubanga kaakati abantu baffe tebajja kusobola kukola mirimu gyabwe, tebajja kusobola kweyagala, tebajja kubeerawo mu ngeri nnungi wadde okwekulaakulanya nga waliwo obutemu obutayogerekeka nga buno. Kaakati bwe bamusanze ng'ali ayo ekyeggulo ne bamukola ki? Ne bamukwata. Kati bwe bamukwata ne bamufulumya kati mu ngeri ki yonna gye bakoze? Ne bamutuusa wano, alabika bamutuusizza wano. Wano bamukubiddewo, bamutaddeko injalizi z'amaanyi zafulumizza omusaayi guno gwonna bwe mugulawo wansi wano. Adumira poliisi mu bendobendo ly'e Masaka, Paulo Nkore, oluvannyuma ayogeddeko eri abantu n'asaba abantu okwewala okugenda mu mabbaala ekiro. Sekirite yaffe ffenna tulingemu omuzannyo, bino by'okukeera nti tugenda mu bbaala oveeyo nga bakukubye akanankanyi tubiveeko tubeere siriyasi. Kora agamba ti mu bbanga ettono ly'amaze mu bitundu by'e Masaka obutemu bweyongedde, kyokka n'asaba abatuuze okuyambako poliisi mu nsonga eno. Kinkola bubi nnyo okugenda ku siini n'osanga ekintu bwekiti. Ndowooza n'akagenda ku siini ze zisukka mu ttaano ate mu bintu bwebiti. Adumira poliisi y'e Lwengo Francis Okongo alabudde abatuuze ku ky'okwekatankira ennyo amagengere. Lwaki twetadde nnyo mu mbeera ng'eyo? Tosobola kubeerawo nga tonywedde mwenge? Oluvannyuma poliisi etutte omulambo gwa Mbaziira e Masaka okwongera okugwekebejja. Then or